walina obuwagizi obw'amaanyi asobolwa okunyigiriza enkola. Buli candidate walina obuwagizi obw'amaanyi asobola kubanga abunyigiriza atya nti buli omu walina obuwagizi obw'amaanyi manya nti ne ba returning officer n'abalondesa kyenda ku buli kikumi bajja kubanga abalonzi kubanga mu nkola z'ebyokulonda bagamba mu tulanze twagala abanaalondesira abo mu kitundu ekyo be bajja atenga jayina tusobola kuva Nairobi ogende Kisumu kulondesa akasente ke bakuwateka kumalana mu transport so buli kitundu mwe muva abalondesa kati oli bwabanga mu kitundu yasingamu okuba n'obuwagizi obungi ojja kwesanganga abatudde ku meza ezo basobola kumutira ku liiso kati bw'okkiriza badde ku alije siteni eri mukyapa kyangu nnyo okuyingizawo abantu ne babawo obululu ne balonda ninga ekyamazima mukuuma tebaliimu so kyekirwaki kkooti ejulirwamu yasaze omusango ngaate gwabadde mukulu kubanga bawiri ya muruto bebe kubira enduru nga tebakkaanyiza na bine bivudde mu kkooti enkulu nti bakkiriza zombi zitambulire kumu kati bebe kubira enduru mu kkooti ejulirwamu nesala omusango ogwo ng'enkeera kwe kulonda so kakati naye point gye mbaddeko nti bw'olaba kubanga tekinologi asobola okulemwa mu nsi yona nalabye omukulu ajakoya ng'akiteeka mu kiga era kyaganye y'omu ku abo abagenza kumanya olegisita omu ku bakandidenti ababadde kubanga nti Kakamega gye yalondedde yerimu ku masaza agafunye ebizibu Kakamega ne Makueni agamasaza ge gabaddemu ku buzibu obwo bwa KMS kits naye awasigadde jukira togenda constituency 29 byatambudde bulungi wano togenda constituency nga 5 KMS kits gye zaafunye obuzibu naye ate neyo gye zaafunye obuzibu nga mwali gesita mwebali era ne basobola okulonda ekirala nti mu mateeka ga Kenya amagye ne poliisi tebiyeeyita mu kifo nanyumiddwa nnyo akakiiko k'ebyokulonda keetengeredde era kekaga nti wano wetuli kati embeera yeetaaga poliisi kati erabika esuse poliisi susukira ku makyanga buli poliisi nti fetweyise twafunye obubonero obulaga kakati era olabanga kyebukati ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda olunaku lwatuuse okuzibwa nga purosesi ekyali mu mikono gye tannabeera mu buwambe kubanga mawanga mangi mu Afrika essaawa z'okulonda zituuka n'olanga ne kyeyamaani w'akakiiko ali mu buwambe nga naye muwambe yadde waali atambula naye ng'ekyamazima takyawa biragiro Dr. Sam tolowooza nti kino oluusi kiva kuba nti incumbent agenda tayina nnyo ki oba kusawo pressure singa yabadde